Yes, ku PROJOURN media atumatucho ekyewuunyisiza bannayuganda kwe kubanga te bawa hamu ekiragiro okuva ew'omukulu Kitalo Muhoozi ate ne kitaawe Kyenakivubo okubanga te ekisaawe kye bali ozimba essaawa zino ekyenakivubo ate mutyo tebateekamu yadde n'akatebe aka redi yadde n'akatono ndowooza kankulekere ate bano ababadde ku salt obeewulirireko tulabike nti tweyongerayo omupya subscribing obenga tusubwa updates tobeka colors ezo zandabikiddemu kwongeza bendera ya Uganda yellow black black is black it's gray eriga gray mulimu ne white mandi badde mune yefananyiriza mu red wachiri obutebe bonjagala kubajukizako bamala kubuleza ni bagezesa obutebe basabukula bupya toroza ndi babikolera wali twaliyo nga babasabukula njagala kunyinda ko colors zonna zaletebwa ne baziteka for sample ne baziteka webange dene okulaba esibuka esibuka etya erwako yetya erwako yetya zaaliwo for a long time era ensi ezisibuka mangu ezifa mangu teyazitumia eyo brandi nabe yegundi jeri kati yajikubisa mu America tolowooza nti no kati jeri ere egera sigalange funma boto forever and ever omuntu okuba ne logo yo nga bakolerayo nga nti arms studio yata demu neri nyare baka kasanti mwari mwaza foro fote chisawe change sicha ani sicha mtukufu la isi wa Uganda sicha inaecha abana Uganda abana Uganda nchumide abana Uganda okay yes zenjo zaweza buyo zaweza